Musaza Buddu abatuuze mu kibuga ekyekaliisizo mu district y'Ekyotera basuze ku mugomyo ogw'ababbi ab'emmundu abayingiridde amaduuka ne bakuliita n'ensimbi. Kitegeezeddwa nti omubbi eyabadde yeenaanisa ebyambalo ebyefaananyiriza ng'ebyamagye ng'era aweekedde n'emmundu ayingiridde omusuubuzi mu kibuga Kaliisizo ng'omusuubuzi ye Eva Nalutaaya amunyazeeko ensimbi ezisukka mu bukadde 15 wakati mu kutulisa ebyasi mu bbanga ekitadde ekitundu ku bunkenke bwennyini. Polisi ye Kaliisizo ng'eduumirwa Kabasala Zebroni oluvannyuma ez'okutaasa embeera kyokka ezuddewo ebisosonkole eby'amasasi ng'omwogezi wa poliisi mu bitundu ebyo Muhammad Nsubuga bw'annyonnyola. Ekyo kyabaddewo ku ssaawa nga 2:00 we yabadde ava ku mulimu gwe akolera mu Kaliisizo mu ttawuni. Oluvannyuma omukyala ono oli mutamangamba yamulabiriza nga yakayingira bwati mu kikomera kye awo mu Kaliisizo North era namusonga mu kigambo namusonga mu emmundu mu kuti ono namwa ensawo eyo eya laptop baga yabaddemu senti mu kashi ezempeke $15,000,000 amasimu ana ate mwe mwabadde ne insurance card driving permit ne kadi za banka ezenjawulo nga Centenary Bank, Stanbic, Abbas ne Bank of Africa. Awo nga tanaa kumala musubi yakubye n'essasi okutiisatiisa abadduukiza ababadde bajja era omuyigo gutandise okunyoonyereza. Bino webijjidde ng'era ennaku za kayita mbalenga ababbi era bazinze tawuni ey'Ekyotera mu bitundu eby'omu kikuubo ne babba ensimbi era abasuubuzi ebiro bino basula kutebuuke. Gwe bazzukulu ba Kijje abeddira empeewo bali mu keeterekerero ak'okulamaga ku butaka bwabwe obukulu obusangibwa ebubira omusaza Kyaggwe era bwe batyo bakowodde bazzukulu ba Nambi baddeyo ku nnono ey'okumanyagana nga bwe gwali ng'edda. Amyuka Katikkiro w'ekika ky'empeewo Jjajja Joseph Wagala Mwennyamivu y'abazzukulu basudde ennono y'okumanyagana mu bika byabwe kyagambye nti kisobola okuzingamya enteekateeka za Buganda ez'okudda mu kifo kyayo kubanga Obwakabaka buyimiridde ku musingi gwa bika. Agambye nti obulemu obwo buleetedde abazzukulu okukula batyo batyo ng'abangi bakula mu wawanga tebamanyi bikwata ku bika byabwe naddala obuvo n'akunga abakulu b'ebika nabo basitukiremu okutereeza embeera. Buganda kuntiko tusobola kutuuka kuntiko nga n'ebika tebyesitudde kubanga ebika ge masiga asatu agakola Buganda. N'olwensonga y'ab'ekika ky'empeewo tutegese okumanyagana ng'ennaku z'omwezi 9 ne 10 nga tugenda kubeera bubiro Kyaggwe nga 9 tugenda kutuuka tukungaane tulambule ebifo byaffe eby'ensonga n'ekiro tusulewo nga tusomesa. Tujja kubeera n'ekyoto okubuulira abaana abawala abaana abalenzi naffe kennyini nyini abasajja n'abakyala okwebuulirira. Then enkeera tujja kuba n'olukungaana gaggadde okusobola okulaba nga twogera ku bintu ebitukwatako n'okwekulaakulanya. Ab'empeewo bazzukulu ba Kijje bubiro ng'akabbiro kaabwe Kayozi omulimu gwabwe omukulu gwabwe Kibaale nga Kibaale ye musiige atawulula Kabaka singa aba asobaganye n'abantu be. Omubala gwaffe guvuga balwampiima bagenda ne kungu. Obuvunaanyizibwa bwe tulina mu lubiri ekisooka ffe tulina Obwakibaale mu lubiri e Mmengo. Obwakibaale obwo bwe butaawulula Kabaka waffe bw'aba asowaganye n'abantu be mu lubiri. So ekintu ekyo kikulu nnyo mu Bwakabaka mu Bwakabaka bwa Buganda. So obuvunaanyizibwa bw'ab'empeewo se bwaffe tutaawuluza Kabaka bw'aba nga asowaganye n'abantu be Murubiri mwabera. Musaza Kabula abakulira ekitongole ky'obutonde bw'ensi mu disitulikiti y'erya Ntonde nga bayambibwako ab'ebyokwerinda bakoze ebikwekweto ku bantu abeesenza mu bifo eby'entobazi. John Mere Ssekamatta akulira ekitongole ky'ebyobutonde bw'ensi mu disitulikiti y'erya Ntonde alayidde nti waakufaafaagana n'abantu abakolera wamu n'abeesenza mu bifo eby'entobazi. Abantu abo tusanze washing bays ebiri eziri mu ntobazi nga tezaakoze naye eyokusatu baajemedde ekiragiro era tubalumbye ne tusanga nga bwe balabye poliisi ne badduka ne balekawo ebikozesebwa byonna era poliisi neekwata ebikozesebwa byonna n'ebitwala ne tubiteeka mu store wange ebizibiti era twongera okulabula nti ebikwekweto bino tebigenda kukoma
paka anga abantu bano bategedde nti okwonoona obutonde bw'ensi kya bulabe nnyo eri eggwanga lyonna n'ekitundu mwe tuwangalira. Omubaka wa government mu district area Ntonde Godfrey Beitegereze awagidde ebikwekwete ebikoleddwa ku bantu abakolera mu ntobazi n'agamba nti President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa yayisadde ekiragiro nti kino era kisaanidde kuteekebwa buteekebwa mu nkola. Musaza maokota abagoba ba boda boda mu district AMPG bali mukutya olwabatemu ababakuba obuyondo ku mutwe abazeemu okubatta. Ababoda boda bagamba nti obubbi bwa boda boda bweyongedde naddala mu buddo obw'ekironga ne mu kiro ekikeseza olwaleero waliwo munnaabwe atemuddwa mu kitundu ky'Ekkonge pikipiki ne bakuliita nayo. Nyini ntebe wabagoba ba boda boda mu district MPG Sazi Godfrey alabudde banne bwe bakola omulimu gw'obwa boda boda mu MPG okutandika okwegendereza abantu bwe basaabaza. Awanjagidde n'abakulira ebyokwerinda mu district MPG battukize ebikwekweto ku babbi ba boda boda abasitudde obutenkundi. Waliwo abantu be tukola nabo nga bakyamu ng'oboolyawo be batutta kubanga tusobola kubanga omuntu ovudde Kampala n'omanya akaalo kano ke bayita Kkonge gye baakubidde ono Ssekitto ennyondo tekisoboka wate kukuba nga waliwo omuntu be tukola nabo omuntu gw'ogenda okutwala omusaabaze tugeza awantu wa nnusu 15 lwakiri mugambe mutwala ofune munno akuwerekereko alina obuzibu tusanze ne kamera zaffe zino ez'oku nguudo. Tusaba gavumenti etuyambe kamera zaffe ez'oku nguudo zino nazo zibenga zikola zibenga zituyambako n'ekirala bammemba buli omu okubanga naddaba kyawani bamaseji buli omu okubanga alina ennamba ya simu eya munne tubeere ne netiwaaka tubeere ne communication ng'omunno bw'afuna ekizibu ekiti nga kisoboka okubanga omutaasa amangu n'ekira tubeere ne tracking mu piki zaffe. Musaza buwekula omusirikale wa poliisi avudde ku gw'okulawuna ekyalo n'adda mu kusigula baka banne abatuuze bamulabiriza nga yeesozza omuzigo pikipiki ya poliisi gy'abadde asimbye wabweru ne bagiteekera omuliro. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kaalukuviire ku ntono. Poliisi Mubende akakwata abantu 12 nga bw'enoonya abaala abagambibwa okuba nti be baayokezza pikipiki ya poliisi oluvannyuma lw'omusirikale waabwe okuteebereza okuganza omukyala mu kitundu kino. Omwogezi wa poliisi mu bendo lya Wamaalo ekyoka wabawala ategeezezza nti pikipiki eno baagyokedde mu 9 era ng'eno omusirikale yagibaddeko nti yabadde ateekeddwa okubeera ku patrol nti naye bannabo beewuunya okulanga yavuze pikipiki n'agenda mu 9. Ono annyonnyodde nti bakakwata abantu 12 nga bawenja n'abalala abamanyi ku kwokebwa kwa pikipiki eno ya poliisi eyasaanyeewo yonna. Yabadde avuga piki eno tutandise okunoonyereza kuba essaawa ezo yabadde ateekeddwa kuba ku patrol na banne ka tutandise okunoonyereza piki eno yatuuse etya mu 9 naye nga we twogerera tukutte abantu 12 batuyambeko mu kunoonyereza era nga n'omusirikale yennyini yabadde alina piki eno naye mukutte atuyambeko mu kunoonyereza. Bo abamu ku batuuze ku kyalo kino eky'omu 9 bategeezezza nti okutuuka okwokya pikipiki eno baagyokezza matumbi budde era nga yadde esimbye mu luggya ng'omusirikale yagibaddeko addeko omukyala gw'aganzizza mu kitundu era nga bano baabadde mu nnyumba nga beggalidde. Mu busungu obungi nabo abatuuze kwe kukakkana ku pikipiki eno ne bagikumako omuliro yonna n'ebengeya. Bati abasajja bano bwe balabye ng'omusirikale ali munda ndoza ne bakwatibwa obusungu ne babumalira ku piki makokiro ati abatuuze bagenze okukuba enduulu nga omuliro gugikutte nga tekyasobola kukola kiddawo naye omuwala yatuusira nawo kukwatibwa owa poliisi n'okumanya oba yakwatiddwa oba akyali mu butaala kubanga ndi wano ku poliisi olwedde nange. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM Mubende. Okuddayo musaza buddu mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya ekalungu naddala mu baana abakulembeze b'abasomesa ekalungu bawanjagidde bazadde b'abaana abalina akawuka okubakubiriza okunyiikirira okumira eddagala lyabwe basobole okuwangaala ebbanga eriwerako. Omusasi waffe Ensubuga Muzafalu kaabituwe.
Namaganda Oliver ononga yakulira abasomesa mu district ye Kalungu abatabibu ekibiina kiyunatu ategezeza nti buvunaanyizibwa bwa bannakalungu bonna naddala abazadde okwenyigira mu kaweefube ow'okulwanyisa Mukenenya mu kitundu kino eky'e Kalungu naddala mu batiini. Namaganda Oliver bw'abadde ayogerako ne radio y'obujjajja Kavumbeza Mikutu ategezeza nti mu kiseera kino eky'oluwummula abaana bagenda nnyo mu biduula ssaako okutaayaayiza mu bibuga oluusi gye bafunira Mukenenya nga nabwe kito kyetaagisa abazadde okukoma ku baana bano era ono asabye bazadde b'abaana abalina akawuka ka Mukenenya mu kitundu kino eky'e Kalungu okubakubiriza okunyekira okumira eddagala n'abalala beekuume olw'ekigendererwa ky'empologoma eky'okulwanyisa nawookeera ono kituukirire. Abazadde naddala abalina abaana abalina akawuka ka Mukenenya bakubiriza okulabirira abaana abo obulungi okubajjukiza okumira eddagala lyabwe mu budde. Olumu weesanga ng'abaana abamu babadde na mu kisulo naye nga balina batticha bakeyateeka abakola ku nsonga eyo. Kati awo nsabira abazadde nabo okukyongera mu maaso kisobole okutambula obulungi. Abayizi mbakubiriza obuteesulirayo gwa naggamba bafuneyo akadde akasoma ku bitabo atera n'okwenyigira mu mirimu awaka n'okubaako kye beeyongerako naddala mu bintu eby'emikono. Mwensi wetuuse kati byonna tubyetaagira ddala. Mu ngeri y'emu Namaganda asabye abasomesa mu kitundu kino eky'e Kalungu okweyambisa oluwummula luno oluwanvu bafune emirimu gye bakola mu kifo eky'okulera engalo. Kye nkubiriza abasomesa bannange obutalera ngalo bwe tuba nga tuli mu luwummula kati ate twenyigireko mu mirimu emirala. Emyezi ebiri mingi okutuula obutuuzaawo tufube okwenyigirako mu bintu ebirala ebiyingizaayo ssente kazibe ntono nti yazisobola okubeeza omugaso. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Mawogola abalunzi n'abakulembeze Magombola Mitete ne Matete saako Matete Town Council mu district esemba bule bavudde mu mbeera bagobesezza abakungu okuva mu ministry y'ebyobulambuzi ebiwandiiko n'ebipande ebibadde biraga engeri gye basobola okwetangiramu ekirwadde ky'embuzi ekyabazinze. Abalunzi bano n'abakulembeze okuva ku byalo okutuuka ku ggombolola babadde bakuŋŋaanidde ku kitebe kya ggombolola eya Matete era ekibatabudde kwe kuba nti abavudde mu ministry ebiwandiiko byonna wamu n'ebipande babatwalidde byawandiikiddwa mu lulimi lunankole. District y'esemba bule yalumbibwa obulwadde obw'embuzi obuyitibwa kiwumpuli nga kaakana abakungu bano babadde bazze okusomesa abalunzi ku ngeri gye bayinza okubwetangiramu naddala nga bazigema. Ababadde mu musomo guno bawakanyiza ekyolulimi olwakozeseddwa ng'ate mu kitundu mwe bagenze boogera Luganda okusinga era ekiteeso ne kireetebwa nnyini ntebe w'eggombolola ey'Emitete Ssenyonga Beeka Byayi okubigoba. Abasawazi nga bakaba bavudde mu mbeera nga babadde babasomesa ku kirwadde ekikambwe ekyalumbye amalundiro g'embuzi okusobola okukitaasa n'okukirwanyisa babawadde ebiwandiiko byonna nga biri mu lulimi lunyankole ne babatabukira ne babibaddiza era babagamba nti bateekwa okuddayo okukitegeeza bakama baabwe okuva mu ministry. Essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Emawogola likyali wansi w'obwakabaka bwa Buganda era lyogera lulimi Luganda. Ebipande byonna ebibadde biragiza amwanyisa y'ekirwadde kino nangeri ki omuntu gy'asobola okukyewalamu badde mu lulimi lunyankole ekintu ekivvoola abantu bafune batuuka n'obagamba nti at least omuntu afiirwa embuzi zonna ne ziggwawo nenaasigaza olulimirwe tebaali zigidde ddala nakubasomesa singa babadde bambategedde nti baakuleeta lulimi lunyankole omusomo ogujjudde Abaganda mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Buganda. Twaba okulabula ne sikulabula yenna abakulira ministry zino okutegeera obulungi bantu kibawa saaviisi. Wabula abakungu okuva mu ministry banyonyodde nti ekyabatwazizza ebiwandiiko bino nti kwe kuba nti Ssembabule y'emu ku disitulikiti boze babalira mu bitundu eby'ebukiikaddyo bwa Uganda nti ebisingamu abalaalo kyokka baategeeza nti n'ebiwandiiko eby'olulimi Oluganda gyebiri era ne basuubiza nti ku mulundi ogujjako bye bajja okutwala. Omusawo w'ebisolo omukulu mu kitundu ky'e Matete Francis Musoke asabye abalunzi buli lwe balaba obubonero ku nsolo zaabwe bwe batategeera banguwa okulaba abakugu. Okusoboka n'ebitungu ebiyinza okuba nga bimanyiddwa nti bya bulimi tusobola okulunda mu mbuzi embuzi zaffe mu nkola ey'okuba nti zisobola okusibwa oba n'okuzirundira mu biyumba ezo embuzi entontono 5, 10, 12 kubanga tugezaako nga tulaba waliwo abaziina kitegeeza mu kuttaka ettono erya ekaz ebi basobola okuba nga basimba omuddo ne balinduyako n'ezo embuzi ezoa ku nyingiza zaabwe. Ekyokubiri nsaba nti bwetubanga tukoze enteekateeka z'okugema endwadde tubeere nga beenyigiramu sobola okulaba nti bizinesi zaabwe ze batandisa ez'obulungi zireme okufa ndwadde ate ziyina eddagala esobola okuba nga tusobola ozigema nti
district ne government basobola okutuweereza eddagala naye bwe tugamba tubakunze nti batugeme ebiwe beweeyo tusobola okulaba ngaekintu ekyo kikolebwa embuyi zaffe abasolo zaffe zireme kufa ndwadde oluusi zeyagulizza okugamba nti bazaabulaga. Munnabuddu Bugembe Nasulu muzzukulu wa Kyoto Kiwutta Makumbi Kayira Gajule yeddira embogo yeeriisizza Nkuuli mu pulogulaamu entanda ya Buganda mu kire kikeseza olwaleero bw'amezze banne bonna bwe babadde mu lwokaano olw'engeri ey'obukugu gy'abadde ayanukulamu ebibuuzo. Mu lulimi oludda ku mwenge gwa Kabaka mulimu ekigambo ensikula, kitegeeza ki? Ssebo ebyende ku omuteekebwa omwenge gwa Kabaka. Tiles ezeeyambisibwa mu kuzimba Omuganda aziyita atya? Bakuyambeko baziyita obujjo. Mpa amannya ga munnamawulire wa Ssaabasajja Kabaka. Omukulu Tamale Konde nedafiye ye ye Kasolo di. Kabaka tebamunyumiza bamukola ki? Bakuyambe kasake bugembe bamulopera olulimi lw'abayizi mulimu ekigambo mukukumbo, kitegeeza ki? Kasake bugembe esobo kyekizigo okutirwa ennyo ensolo zeno. Bugembe Nasulu olumegana luna lwangulidde ku bugoba 23 addiriddwa mu Nabutambala omulangira Kalemeera zimaze festo n'obugoba 17 era bombiriri be bayiseewo okwesogga olumegana oluddako. Munnakabula muzzukulu wa Katumba Mugema ow'enkima Paulo Kafeero awanduse mu lwokaano n'obugoba 14. Abameganya abali mu nsiika ekiro kya leero ye Munnabuddu Linda Desiderio muzzukulu wa Katumba Mugema ow'enkima, Munnamawogola Kizito Innocent muzzukulu wa Ndiira mu Gabungo w'Emmamba ne Munnabuddu Kyeyune Richard muzzukulu wa Kakooto Mbaziro w'Ennyonyi Ennyange. Entanda ya Buganda eno nantaggwa bwomi ekomekkerezerwa wa munkuuka ya CBS nga 31 December ng'ewagiddwa Home Connect Properties abagenda okuwa omuwanguzi ekyapa ky'ettaka. Laadiyo ya Kabaka Kyabbasa Mujugumiza Ggwanga gy'owuliriza kati wamu ne BBS Telefayina. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.